yakubulira nako yensi wetambula era sekera abayimbi yangamba papa nsekera abayimbi abelagira ku bantu bawansi abantu awe bakama bafu papa singa buli muyimbi naloza kuchendozezaako ajja kusangana mwana omutamufukamirire nga amubuuze n'agamba nzi nandi bade sibagala buliri bwa mukazi wange mwala basebu yangambulaga naye ndaga abantu nti ensi nzibu ndaga abantu nti buno celebrity kyanja olina kubeera mu real life kati nawulidde essanyu nga kirevagi yaboneredde oba yabonerera n'amanya nti taina njawulo na mwana asula mu kisenye okubo kirevagi yangambye ekigambo nti sina njawulo na mulwadde ali kirubu fena tulina omusaayi gumu tulina obulamu bwe bumu kati ngenda banjulira mukwano gwange Abtex abeeko kyayogera kirevagi ajja kubaako kyayogera mujja kubuuza ebibuuzo naye bannayuganda tetuli seefu buli omu yamba munne nga bw'osobola ojja ku tiktok nkugambye nfa bwe ndiddamu ne nkola ebyekisibu nawulidde ennaku nalabye abayimbi nalabye abantu ba bulijjo nga bapika kireva gyafuna abantu nakaabye amaziga ne mmanya nti Abtex ne bwakuvaamu oli ne bwakuvaamu ne katonda akwata ku mitima gy'abantu ne bakubeereramu saagala kuleeta ntala abantu mujaga mumanye mwena abamawulire nti kireva gy'abayimbi abanene bamuvaamu yaswaliza famire ya kamiliyoni ne wizo yankwasiza ennaku ne nkaaba amaziga ne nga ne wizo mu famire gwe basinga okola bangata tegeera naye ekintu kyakoze na mukatono nyo Abtex leka maleyo pointi yange nze nkwanjula saagala obuzeruze bantu nze ngenda okwanjula katono nyo katono nyo Abtex maleyo pointi yange mbadde nkulaga nti wizo yaswaziza kamiliyoni ne panasi kuliriza Abtex omuntu wakola ekirungi omuntu wakola ekirungi omusinga saaga tekemu bukyayi atuwambye omuzina gwe kyamanyi musajja mukulu atamanyi kwogera kigambo nga kitegeeza nzigenyuga nange mwebale nnyo wizo kyakoza posti na kireva famire ya mayanja famire ya mayanja omuntu bwakola ekirungi omusiima yebale nnyo kukikola bakikoledde mubudde obutali butuufu famire ya mayanja tubeegayiridde tumugezane musala ku jinja roodi olunaku olungi tubeegayiridde mwamusuulawo ne mumuleka muleke ensi yamulonze nemusitula omusajja ono mumulaba ono musajja yali superstar kata akomyewo okubeera superstar ayina ensonga enzikiririza mu buwangwa omwana ono yaliko eddogo yensonga lwaki mukama katonda namuteekako ekyo amagezi n'ayimba oluyimba neddogo lyafuuka ate bannayuganda bamwaniriza bamusuula ne bamuteeka mu kiwonko mukkirize mugaane kireva gye yaliko eddogo famire ya mayanja tubeegayiridde nze stage manager ne ku mulyango temugeza ne mulinnya ku jinja road ku lunaku olw'enkya mumuleke ebirala saala kuyingira ddi kireva jensi yamusitudde bannayuganda bamusitudde ne bamuteeka waggulu ayina ensonga lwaki yayimba eddogo lyafuluse ekyo nkibagamba bannayuganda lwaki basize okumbeererawo olw'ensonga nti yasuulibwa n'asuulibwa mu kiwonko woolabira omwana omuto asembera eddala okubeera omugezi omwana wange omuto n'amala avaayo n'akola statement eya famire nze mba ndi mutumye omwana omuto asemberayo eddala omuto omwana wa kamiliyoni yatunula n'agatamanyi kireva gye nze ne benkyogera mpulira amaziga gagala kuva mukumu ono omusajja yali superstar ne bamusiraanya oyina nnyo kabampaane bajjo emi tusibye akabampaane famire yeebale nnyo kale naye tebajja wakireva gye tetwagala kuaye shoye bannayuganda be bagikoze era be bamugje mu kinnya ne bamuteeka waggulu mulekere bannayuganda be batajja wano muleke aswala ebibyo famire ya mayanja esigaleyo neddogo lyayo ekyokyenjogedde ate kitegeeza bajjo yagala nnyo ebintu byokuwaanawaana ebyokuwaanawaana no kireva gye guno omwana bamuboola guno omwana wa famire n'omwana omuto n'avayo n'akola live tutamanyi kireva gye kijye kiri katonda yateekawo omutima ogw'okugamba nti sonyiwa n'obutasonyiwa weewalanga nnyo okwogera ekiringa tokitegeeza ekyo njogedde kyange nganze temumuteeka muono musajja ndabe kamiliyoni ku stage ne bamukyano ono ani palaso n'ono omulala ono yapostinze kuba oyo muvubuka wange yeebale bambi yapostinze yeebalefamire ya mayanja nobonasala wali baita bali kufidodido kulaunda abantu yako afrikana bagenda kukwata idyo ndisodaesigwategese aplese mayanja plose mayanja mamanababera muzukulu nababera mujjwa kasita abala ya famire ya mayanja temugeza ne mulinya erugogo olunaku olunja sirias ukitegeera mukoze fujjo lingi nnyo mubantu bakoye abantu babakoye ojja kulaba ggwe tofaayo.
Gagasanga when all Nakomolinga Mulava and arranged in the arranger, much fortune. Gadgets last at Dom Zilava. Abaku Teko Abakunganzum Kwano Governor, Bevada Bogedi, Bao could take a chango ransom by Najiba Nose. In Oxomazi, yeah, Mikwano Begay, the Mujemi fortune of Chijuzi, to Swazi Dogo. Tuswaze stani, kubanga ze munda yukubali nafa yuko nendo wakane zi. Kusonyi wangu omuntu wakuza mbukavu, na wakufumbo vufume toli mwavu, echechinge chisingo kubele chivi. Unu kileva jiwa mla wangu mlalu, uruza mlalu. Na yu wafu bukuluma nebukutuka kuguma na ufuko mlalu. Nungula kukuka vila. Unu kileva jiwa manyu wa asura, watu se wa asura manyu wa afanana. Aine njauru na haba gube daluwa na wali kusikuiti. Ningo chimanyi tembere siburu ko India abagani bidegera kanonyo kanonyo makirevaji bade ngamba wizo yasomoza ka milioni ategera nasomoza mama wa ka milioni nasomoza mzee Mayanja nasomoza palaso omuntu wakole kirundi cha politiki kati wizo ti apostle na kirevaji ka milioni tusuna ni milioni apostle wizo yabaraze tata ategera okusinga na bamuzala Atulati yate mu mutwali de mobali. Kadi yogala kirevaji. Nze cheba sabira kwa kusasa. Bajoje mechinu chakabankwana. Siba mpane. Ande mpane. Nze ndi mulokole. Nze ndi muzanganda. Oyagala nyo kusanyuse no. Kubanga nze jibanta bikati. Ndakusa mwezi lunako lwanchi amikwano. Mbega ide muje mujuze echi ekifo kino tufaze start. Muje mujuze ekifo kino kubanga yebiyogerwa binji kirevaji tanza kube echo. Kirevaji tanza kube echo. Na yemwe mulize mulaya ku performances za enga nange njaya no kulinya ku stage wezi. Kainangi mbako ula mikuwa na bali yeyo. Mujie muwonji. Mujia kwa mazo kuswaza stani. Ole dogo temuli dayo kulida ba. Chitandikila wano. Inseye mirembo kutandikanga temuli mudogo.